enteekateeka ya gavumenti okudduukirira naddala bamufuna mpola ng'eyita mu nkola gyeyatuuma emyoga baasitukiramu okusobola okuganyulwa mu nteekateeka eno wabula abalimi n'abalunzi e Butambala gebakaaba baabuwe gebakomba oluvanyuma lw'abantu abeerimbika mu bakozi ba gavumenti ne banyaga abatuuze obuwanana bw'ensimbi nga babasuubizza okubafunira ssente z'emyoga. Baleeta abakyala babiri mbu b'empigi ba bbanka gye balina okukwata ssente zaffe eri 10-10 awe 10 bwe bateeka muki naye baali batujjako emitwalo 10 baatugamba bagenda kutimba enkalala ku ggombolola ez'akawunti namba naye ng'emitwalo gyaffe 10 gyo kwegiri. Abasuubuzi bano bannyonnyodde engeri abafe gye babatuukiriramu naye ng'ate abakulembeze bennyini be babaleeta. Ajja kuwanga omutwalo gumu ogulinaani refundable naye nga tegwagenda eri gwo. Wabula yatugamba okufuna constitution ne certificate. Constitution ya mitwalo ebiri, certificate ya mitwalo esatu. Era buli kibiina kyawanga mitwalo etaano etaano. Ssente ezo abaazitwala weebali zikuŋŋaanyizibwe ziddizibwe abantu bano. Bano bagamba nti okumanya abantu bali bajja bamazeeko balaba waliwo abaagala okubuuka ne bongera okusalagawa kayima ne babatwala ku kitebe kya disitulikiti nti gye bali bagenda okubaweera ssente z'emyoga be baali basabye mu kusooka 5,000 ku buli muntu ate ne bongera okubajjako ensimbi. Baleeta akakodyo kano ko twababuka twabuka era twadukira misinde saba bayisaba nnya twatutuuse na katoke ne bali ushi ababi tubawonye banafe bagenda okujja nti 10,000 baagiwaddeyo. Mwami amuza yasooka n'atutegeeza bw'ati nti ekibiina ekyagguddwawo kiri ku disitulikiti naye okufuuka mmemba ojja kusooka otola omutwalo otusooka twalire ku kibiina ekyo ku gurupu emu buli muntu yatola omutwalo omutwalo abantu bataano yagamba mubeere bataano oba 10. Amyuka RDC we Butambala Fred Kalema aliko byatangazizza. Njala kiba kakasa maaso gamu nti tujja kubakwata naye abamu bajja kuba basenga abamwe abalala baana bamwe abamu babaaba kati mwe muteeka okutuyamba nga bana Butambala ne mugamba abantu bamwe aba babakwatako oba ssengaawo akola ku disitulikiti oba akola ku ggombolola nomugamba nti naye guli waali esonyiwe ssente z'omuwoomusolo waali zeesonyiye. Wabula bano si be basoose okuwulirwa nga balaajana olw'emivuyo gya ssente z'emyoga bangi tebannategeera bafereddwa olw'obukakulizo obungi obuziriko. Titus Jemba, BBS Telefina, Ageesigika.